Twalabye omusajja Buchaman ng'asse ku muyimbi munne ng'amukuba olw'okuba nga tamuyita ghetto president. Ensonga eno gyogerako kivinga gwali mu entertainment. Amanyi entertainment eno yakolebwa mu bintu naddala background yaayo nti yakolebwa mu kulwana na beef. Ebbanga lyonna babadde badde balwana okuva 2006 2005 nga bw'otalwana tofuna tutumu. Ekiri funny ate ng'ate is a fact nti Rocky Giant ne Buchaman bamukwano. Babadde bakola byonna ebintu, babadde mu ghetto bonna nga babonaabona, badde batambulira wamu nga kirabika bamanyiganye nnyo munda. Kuba kati Rocky Giant okuba watuukira okuba nti ne mukyala wa Bobby wa Buchaman ayitibwa Mama Ghetto naye amumanyi, bamanyi n'abaana baabwe nti babadde n'ekintu. Naye ng'ekyendowooza engabana Samoya olw'okuba Buchaman yasukkuluma mu kwoli, kati Rocky Giant I think nekitamuyisa bulungi n'anyiiga oba n'afuna akasajja nti ono kati yali ate twabona nga mumanyi kino kiri ku bantu bonna si bano kabayimbi nti buli bw'ogenda ku step endala banno bobadde nabo balaba nti ate gwe ofuuse mubi oba balaba obayiseeko nnyo. So kati omuntu anyiiga obusungu n'akola ky'akoze. So bwe mbadde mbifollowinga kusinziira kye mpulira ku Buchaman ono yamuzaalawa n'amulaga nti gwe toli ghetto president, nze nina okubeera, nze nakubalira nga akakulira ate nakusinga. Rocky Giant yali asinga ne Buchaman na musically nga alaba amusinga ali wala wanguda what and all that. Kati ate Buchaman Katonda namuwandako eddusu n'afuna kasente n'abola ghetto ambassador, afuna kasente atuukira mwa Museveni. Kati ebyo byonna alaba nti akasente akafuna Katonda kimunyiizaamu. Actually nawulirako nti bambi Rocky Giant abadde talina na wasulasula mu parking ya mmotoka. So nange ndowooza ng'agenda wakyaliwo empaayo kino ng'alaba ate ekiri funny bwembeera bamukwano ono n'ayita munne oli alaba kimukakatako okuba nti nina okuyamba olw'okuba twali bamukwano gwe n'onsingako kati oba olina okumpa. So ndowooza Buchaman bw'atakikola onaagenda n'amwogerako eventually nikyenvumirira though kyekyomukuba. Ebintu bya beef bikyakola mu entertainment nkubi oli nfuna amawulire. Not anymore right now. Omuntu alwana nga tolina music gw'otugamba, tolina message tikyakola, olina okuba nti oyimba mulamwa eddoboozi nga actually beef terina weekolera. Kati olina okuba nga oli muyimbi mulungi okuba nti abantu bajja ku appreciating ate nga nebimba babyagala. Naye ekya beef not anymore. Balaba abamu beeyambula kati abamu waliwo ne promoter gwe nalaba yeeyambula wa probably afune traction. Ebyo byonna byonna is nonsense, tebikyakola. Bannayuganda kati baavaayo dda baagala nnyo kintu ekibatwala mu maaso. Naye nga kyenvumira nga bwe gambye okukuba tekyandibadde kirungi. Ate bo abasajja ba Rasta abo balina belief eyaabwe nti baali bamudisciplini nga tebamukubye enyama. Okay. Twalabye omwami Jose Chameleone teyaweereddwa kaadi ng'ate bali babadde bamukwano ne Bobi Wine. Ensonga eyo gyogerako It is okay. Nze ndowooza ne Chameleone okutegeera amaanyi ge gaali alina kubeera ng'alinga ye, talina kujampinga ku bya NUP ku bya Bobi Wine okusigala nti ali relevant. Alina kujja nga ye. Chameleone muyimbi w'amaanyi, naye ekibuuzo kiri nti bamwagala nga muyimbi, bamwagala nga wa byabufuzi. Ekyo nakyo kiri awo kiri olina okitunuulira bwoti. Naye nze nsuubira Chameleone asigale n'amaanyi ge, asigale ajja akakase. You don't need okubeera nga ojampingira ku muntu mulala since w'amaanyi. Bobi Wine talina gwe yajampingako, yakola ebintu bye. Kati noono oba yali w'amaanyi mu music ng'abantu bamwagala, naye akola ekintu ekikye. Era n'ekirala kyayagadde kyayongedde okulaga naddala mwami Bobi Wine ne NUP nti tebali ku bya mukwano, bali ku kintu okola olita abantu bakolera otya, how strong are you on the ground. Nze nsuubira gemaanyi ago mwami Chameleone galina okulirayingako kiri akiveeko atambule ng'ali ku kiki. Okay. Si wajjako wayagala okubeerako Lord Mayor emyaka ndowooza ng'etaano egiyise. Singa obadde mulonzi wandiwadde Chameleone akalulu? Wani nani? Okusooka kwa byonna nze ndi wa FDC, omuloodi wa party yange. Ekyo by default nina kulonda mwami Erias Lukwago olw'okuba wa FDC ate wa struggle gye tuliko. Chameleone mukwano gwange, yes, ne mu byobufuzi ndiza side eyange ya mwami Lukwago, sobola kulonda mwami Chameleone. Oli nnyo mu entertainment, ogiruddemu ebbanga. About 13 years. 13 years. Tulabye abayimbi naddala abayimbi abakyala bw'aba ayina ky'ayagala okuyisaawo bw'ateeyambula abbabba wa munne oba afuna ekintu kirala kyakola. Tulabye ebifaananyi bya Winnie Nwagi nga biri ku intaneti nga yeeyambudde atulaze ng'ali ku swimming pool. Yes. Teyabadde bwereere. Yabadde ki? Ate yakintendinze mwetegereze bulungi. Naye oyo ye era still ye alina olugoye lwe yabadde ayambadde lulinga ali bw'otunula ekifaananyi kigwera muli ali mu kapale babuyita Soba buyitaani legging oba sort of. Naye nga ye mukyala Nwagi ye traction ayagala nnyo jjuka because kati music tacha taliiwo. Nwagi so talina music. Oli music naye olina okusigala ng'oli relevant. Kati olina okukolayo ebintu abantu bajja okubaawo. Nze ekifaananyi engeri gye nkinakirabyemu sirowooza nti ali bwereere. Ne bwe yandibadde ali anoonya traction nti talkability eyo kati olwalinawe ekiro kya byabufuzi kkiriza obagaana. Kati olina okuba ng'oyimbye nnyo ate ne Mwami Museveni endongo yagise ya Uganda completely. Tewakyali bbaala, tewakyali club zikola, endongo etambulira nnyo, tewakyali bivvulu. Kati omuyimbi alina kulwana nnyo okukola ebirala. Ate abayimbi ng'abo abakyala bagenda kukola ebyekweyambula, bajja kukola ebyokulwanagana, era mugenda biraba. Naye ng'ekituufu kiri nti endongo ssaawa zino nfu. Endongo teriiwo. Disco tezikyakuba, abayimbi tebakyalina gye baperformingira, ne bannabikola ebya online tebijjumbirwa nnyo, so endongo kati balinde ebyokulonda nga biwedde.